Suuna toddamu na kaaba. Toddamu kaaba kubanga nze nga aludde mu sisimu y'abayimbi kubanga abayimbi bonna njogera nabo. Nalabye video, of course yampisizza bubi. Bigambo ebyayogeddwa okulangira omuntu oba bazadde oba baafa biki byampisizza si bulungi. N'ekikwatagana okugamba nti Suuna oli mulogo. Bwe baba badde bagamba nti ologa ttaano, jangu tuloge kikumi. Yongera mbwongezi, yongera kumaminga. Jangu, banaatera okuta abayimbi, mbalage nti eddogo likola. Naye yatandika ye Suuna era ye Suuna. Kitegeeza Suuna oli musajja mulangira, olina okukiika embuga, olina okukiika mbigwa, olina ne bw'oba n'amasabo lukumi. Ekiraba mulangira akkirizibwa, ate oba n'omukopi akkirizibwa. Ne mu kalica yaffe nti omuntu oba mulungi oba munalwanda oba muteesa oba muki balina kalica. Olunaku olwaleero ngambe kanonye ku Maama Fiina olw'ensonga ezitambula mu ggwanga, ensonga nno ez'amakulu. Ensonga olaba omusajja omukulu ng'akaaba baba tebamubidde mu Kampala, tebatera kukaaba kaakati, olaba omusajja omukulu ng'akaaba kanoonyeeko ku bantu batubuuli lwaki omusajja omukulu yandibadde akaaba bw'ati. Video mugirabye ng'akaaba oluvannyuma lw'okumuyita omulogo, ninga kanoonye ku Maama Fiina ye nga tumuliako bw'akaaba oba ye yaguba nga nkaaba ki? Nange nabyo bannange Omulangira Suuna. Nno nakwalo ya ddogo. Twagala twawule lwa nsonga nti nze ku makya we mbadde ku TV. Analysis yange egamba nti Suuna agenda mu ssabo nti mulogo. Yes. Naye abantu buli gwala bayingidde ssabo kyoba abantu abayingenda mu masabo olwa tugendayo ofunaku. Weebikkirira. Kati katonda yatuyamba yaleeta COVID singa asigalawo n'ossaako mu masiki. N'osanga faani bwo. N'alowooza mulwadde munne emwawukana nga takutegedde. Njawulo ki eri wakati w'okugenda mu ssabo n'okuloga? Ebiseera ebisinga abantu balina engeri gye bakivunulamu ku lugo. Si buli agenda mu ssabo nti aba mulogo. Eri abantu bangi nnyo bagenda mu ssabo n'ebigendererwa byabwe. Ate eriyo n'agenda mu ssabo nga tanoonya eddagala. Nga aliwo okulambululwa bulambululwa ng'omuntu. Ekisooka omuntu okugenda mu ssabo ng'atutteyo obulwadde bwe aba tatutteyo kuloga. Oba ogenze mu ssabo ofune eddagala kujjeko ekyo ekikuliko. Ogenze mu ssabo ofune eddagala onaabe ojjeko ekisiraani ekikutawaana. Ogenze mu ssabo osobole okutereeza omwami wo ensi etabuse, omusajja akyuse, tolina ky'omukoze atabuse. Ogenze mu ssabo wejjeko abali ku BBS abakulemesezza okufuna ebikono ebyo. Kati ebintu bino batogenze kuloga. Abantu balina engeri gye bakitwala nti omuntu okukulengera mu ssabo oba ogenze kuloga. Ate ebiseera ebisinga abantu aboogera amantu nkwago be babeera baferi abasemberayo ddala okwogerera bano okubamalamu amaanyi. Kati ekino kankuwa ekyokulabirako tokimanyi nti eri abalina amasabo nga sigaakujjanjaba. Kati nga bwenaabyo munnange ono bwakaba. Suuna lwaki okaaba oli musajja mulangira? Suuna oli musajja mulangira, oli bino mulangira. Ne bw'oyogera muli okyewulira. Nti ndi mulangira, nze mulangira Suuna. Eriyo abayimbi bangi njagala ompe batono nnyo bakyakozesa amannya gaabwe. Nga ekimuleeta ku platform nikinnee. Kukwatamu. Naye yatandika ye Suuna era ye Suuna. Kitegeeza Suuna oli musajja mulangira, olina okukiika embuga, olina okukiika mbigwa, olina ne bw'oba n'amasabo lukumi. Ekiraba mulangira akkirizibwa, ate oba n'omukopi akkirizibwa. Ne mu kalica yaffe nti omuntu oba mulungi oba munalwanda oba muteesa oba muki balina kalica. Saimo olina ekigwa muva ekyewa muweddira ki? Weddira lugavu. Weddira lugavu mwe najje musibuka. Mugenda ne mulamaga mu kigwa kyewa. Awamba ngenze kuloga. Yes, kubaba omutuuka wali mukuma ebyoto. Musaba bye mwagala. Bimala kugaana n'okugamba nti ngenda wa Maama Fiina biganye. Nti natambula mu kigwa kyewaffe naye nkuma ebyoto naye nkola ki ne bigaana. Ne ndyoka nzirukira Maama Fiina antaase ku kizibu kino. Ekyo kikikuyitisa mulogo. Omuntu gwe tuyita omulogo yakedde ku makya n'agamba nti ekizimbe ekyo kya Maama Fiina tinjagala nkisiraanye kireme kukola ki? Kitakutambula. Ate nga nakyo kikkirizibwa mu mateeka. Singa oba ommezeeko. Singa oba onfuukidde ekizibu. Nga gw'olowooza nti gwe oli wa kitalo nnyo oyagala oyambuke waggulu nze ndeke wansi sobola okuzza emabega. Omabega guba mutima mubi. Anti mutima. Wali nazo zijja mpola nze zange zijja mu bungi nsizimbye kyangu. Kati saimu okimanyi nti oli ku BBS naye amaluga agali ku BBS ttaka ttono.
nyeza teba ansobola. Bwanza sengato ina wali kusinga nao. Oyambu kabasika. Hey. Oyambu kabasika. Woyingira mu ofisi ya mukama wamwe semo abadaga abachibosi semo abadaga abachibosi nga mkulu agenda kwata ko mu kigali agamba chibosi semo tatuita ko semo tafuka alwa kitalu semo tafuka manager obo kiraba ndoza ko gamba ensika jiba kusika amanyi goli na kwekuwanyi saba balale bo katulale bo ogamba suno musajja atubiye emyaka ejo nga yesika banji suna byayimba na baba abu ne suna yesika suna okuyimba kuolaba nti kwe yerwanye ko nga yo muntu katulabe suna bwopowa kwaba bagamba nti ogenze omuntu wa Uganda omuntu w'ensi eno ze gwemmanyi wa Uganda mwenkulidde mwenkadi saimoze maze mu dunia emyaka gye mazeemu n'ebizibu byenda bidemu na bantu b'endi CV nga buli wiiki abantu bawere 10 teri ayagaliza munne kulaba nga akola ki agenda mu pa tede ya gali za kula menache vula niti amalugo manji mubayimbi 100% niti abayimbi uja kusanga abayimbi chenda mubatani kuchukumi baino kuyingi na kumuma kumasabo muli mchitegele kati abayimbi kumi kuchukumi ni baba nga bama anji gabo baga kuliriza baga ungeza nga abayimbi yaba sirebu bo ulira bama anji elio kuba kugira ko mbisere ebi ali bilie mekuba ali bilie na ababili mekaba ganti zika munyanja sentence jja munyanja amanyi ngajja munyanja ne kamilioni yagende kamilioni uwamulaba bamugambe agwa munyanja akira munyanja Maama Fiina ya mutwala yo huyo huyo ne tulepuka ogendo kakana kamilioni na jafu ne tunafuna accident e gundi Tanzania. Ni ame njia vikambi gani yokuwa? Ti ah yes adasa yote ya kuzibua ati tiama Illuminati ya Musaba chini na ata chileta ni yeye kamili unazaru wana nensi ipaka. Kati tunuli na bayi imbi abali favor kwa ugama tibani basi batoba nansi tibani buerele tojia kusanga omuntu lokuwa mbwa ya sivyo omusipi ayamba bulungi anyumie mbwana hii benya batu wana uli Maama Fiina suwa kuwela successful nga ndi mukarunga sina hako chenina techisoboka techisoboka kati nsobo lokuwa yora kwa so kuwa yaba imbi nunga mati ila wemba denja galo kugenda omwana nunga imba majasta ya mwami chikoro omwana nga dola banga katonde yava waguru na kuka menga hiki ya gana ikampala wako oba sente za gana wabeli nyali ya gana nga sente za gana nga bulichimucha gana nga kugangari yao nengo mulaba naga tuwamula yu mchachi nga saba tuwamula yu wanonga saba nenga muhimbi murungi yu wakana kai imba uimba wakampala lukwata kampala kwa umanyi nga lukwata kampala atiro kuyimba mvubuka nisenu mwandisi kati wano nkakasa nisenu mu Uganda nga kwa bade kuyimba teri amusinga kuyimba nalyo mukubayimba nedda saabyo wano oyabonekerwa neki bayita omukisa kyabwe okuyimba ekitone kiva wa Katonda naye byosanga wano mu Uganda bye bikuwaliriza ne wenoonya nga buntu ebiseera bisinga ebizibu byofunye sayimu ku mulimu w'okolera bye bikuwaliriza okugenda onoonye obuddukiro naye kati olwaleero bw'ogamba suna nti akuwera mu masabo gw'okuwerawa ate mu kanisa ne wogwera mu kanisa by'oyogera oli awo oluusi oyambadde akasala nnyo kubavuma naye ebiseera ebisinga nti omuntu waba yerwanyeeko abamanyi nti yerwanyeeko nti waliwo omuntu ng'alina omukisa kale mungi nga bamusika bamuwalula kati suna nze ayimbe tumulaba alina ye gy'ayise okutuukawo kati suna bw'okaaba olwaleero nodda kugonaabaana abazzukulu bali bikula profayiro kati bamaama Fiina abaka mu nyanja abalogo buli ssaawa balogo bannakinkufe tetubinawali yali akulanzeeko obulogo nze obulogo babumpita okuva ku mande empaka obulogo ngenda mu kanisa nga ngenze kuzimba kanisa ne baga nti omulogo amayembe gagaleseewa naye nga bampandikidde balwampise mu kanisa bano abazze abaleebesi bakkanisa bano
bankunga byo yabana kati lwaki bamutuziza mumaaso fire nenga fire ejja ata kuyise fire kusandu mulaba wonga zemujjanja Maama Fiina lwaki ebintu tugambe lwaki amasabo oba lwaki eno saidi ya mwene ey'ebyobuwangwa ekwasa abantu ensonyi olowooza buzibu buli luddawo kyava dda abazungu we bajja bakakkanya kalica bakakkanya obuwangwa abazungu balina propaganda mungi nnyo eyaviirako okulowooza nti omuntu aba asinziza mu nsinza ye aba mulogo kati abazungu ne bajja nga batusigamu eddiini n'etubuutikira eddiini nejja neeba ne sente nyingi nnyo zeeteeka mu bagoberezi ne bamerukawo katugambe kanisa ne zibeera nga nnyingi nnyo ate era nga buli muntu yenna bw'abaana agenda okuwasa waanaabaana akola ekintu agatuyite faaza asabe tuyite imaamu akole bwati tuyite gundi akole bwati nekitegeeza nti ffe enzikiriza yaffe yereza emmanju okiraba okyajjukira nti Ssekabaka yagezaako okulwana ogamba nti no atakkiriza kusamira atakkiriza kukola ki era abazungu ne bakola ki ne bamuwangula kati emabegako amini bwe yajja amasabo n'agawera n'agaza emmanju enzikiriza neefa ne tuba nga tetuli ku mwanjo kati olwaleero minisita gwenzijanjaba okujja openi alabe nti abantu bamulaba ayingire Maama Fiina waako okujjako ewange nze wange abantu abagala bajja openi alabanga omuloga ennyo oba omuntu okubeera nti onakolagana ne Maama Fiina balaga omuntu omuloga ennyo naye nga kyava ku nsigo eyasikibwawo abazungu ne boonoona kali kyaffe nekka kati kali kyabantu ne bagireka ng'eri munda mu bo kubanga okumanya kali kyeri munda mu bo kabagale kabagaali kabeere faaza kabeera nakkiriza nti nsasigezinokbyona bigaana byonna agama kangende nenoonya bakugaddayo bakuwa nebbanga ogende kokomawo somo bwa faaza so kitegeeza kali kyaweeri naye kali kya balaga nti omuntu bw'ataba na ddiini asobola okubeera owobulabe nnyo ekyo kikkiriza nti eddiini yajja okulongoosa okulyowa emyoyo naye waliwo wootukira nga levo mwotuuse olina okwetunulamu okwenoonya abaganda benoonyanga kali kya zonna ne kapiro endala kubanzi sigamba nti abaganda bokka balina kali kya eno uganda ekuŋŋaanya amawanga mangi ekuŋŋaanya abakeji ekuŋŋaanya abateesi ekuŋŋaanya abaluwa ekuŋŋaanya baki bonna mwebali abanyankola bola abamanyi kali kya yaabwe okiraba so n'olwekyo nti olwokubanga eddiini ejo ti amaka ga gundi galimu eddiini wasaamu kati awo kitanga sabuni ayiteeka eri mukukuuzi abaana basobole okufumbirwa balimu okubbibwa kyekyajjawo kali kyekyo kale Maama Fiina nga naatera okuba nga mmaliriza wali ofunyeeko ku muyimbi nga zookuloga muyimbi munne owo ebiseera ebisinga abayimbi tebaloga bayimbi bannaabo era ekyo kantuli mukamera nga nkibagamba omuyimbi ajja agamba njaga kubeera ku ttoo tofunangayo agamba nti banna akaana kansusseeko kakwatemu bali abayimbi abaaloganga bannaabwe nabafunira nali kyalina nga nakatandika n'obusawo ebibiina ebyabeeranga ebyakadongo kamu naabo nga kyokka tebeeroga bitooke byebigu naye bano ab'ennaku zino bano abaana bajjanga ga Maama Fiina njagala mbeere ku ttoko ate muddakika bbiri n'abeera ku ttoko nuga ki ono omwana ayimba ebigambo ebina ngaayiseemu ng'ayimba ebigambo bino oluyimba ne luggwako naye nga tomuvuganya katikambuuze eddogo lisobola okuva ku soosi emu ne liroga ate ne liziyiza oba okwatako omu lisobola niko najja agamba yayakuloga sayimo era niko naye najja ewa Maama Fiina naye n'agamba njagala kwetangira ddogo limu nenga lyeriryoera anti kasi enjagala omanyi nti ebiseera ebisinga oyinza okukeera ku makya nogenda Maama Fiina ogamba njagala mukisa tukaanye ate n'oteeganga waliwo security bw'omala okufuna sente kyebola nti abagaga ogenda okukula ki nga gagundi asaddaaka akuume emaali ye bw'omala okufuna sente oteekawo ekigaadi nga sente bwemala okufuna omukisa ogwaba sereebu mbeere sereebu nteekawo gaadi y'okukuuma obwa sereebu nsigalireyo kuba sereebu yes naye nekasobola okujja n'agaa nti sayimu njagala muteeke ku ttaka okimanyi n'omukisa bagubba n'omukisa bagubbaeno gy'okutte bweti webba oli ajja ngaobadde oyimba bwati n'agikujjako bwati nga kuno kuliko eddagala n'osiraana nga woyimba wonaga ekifeeriya eddogo irimu paati nyingi sayimu tojja litegeera
Suuna muwa amagezi ku lukaaba. Suuna toddamu na kaaba. Aha toddamu kaaba kubanga nze nga aludde mu sisimu y'abayimbi. Kubanga abayimbi bonna njogera nabo. Nalabye video, of course yampisizza bubi. Bigambo ebyayogeddwa okulangira omuntu oba bazadde oba bafa biki byampisizza si bulungi. N'ekikwatagana okugamba nti Suuna oli mulogo. Bwe babadde bagamba nti ologa ttaano, jangu tuloge kikumi. Yongera mbwongezi, yongera ku maminga. Jangu, banaatera okuta abayimbi, mbalage nti eddogo likola. Tolyevuma. Tolyevuma, tomanyi maama wo yakolera ki, tomanyi taata wo yakolera ki, tomanyi se kiyite mu bulamu. Tuyita mu buzibu, mu mbeera y'ensi ng'okusanga omuntu tatambula. Naye nga maama wo yamusibaga. Suuna ssebo, Omulangira Suuna. Bobanga olaba nti bakuvuma eddogo nga teyinakola bulungi, nga banvumira bya bwerere, tebinnaba nakunkolera.